Kale, ngulamusizaako webali nyo gena maso n'okusubscribinga. Naku zuna ndoa kunyumira konda mwebannaye. Nembuli mutya, obulamu buli butya. Emirimu gintwala speed. Kale, gabuli jo, Trust Media Uganda. Waswa Emma YouTube channel we tulio kubanga tukutuusaako bino. Zazo njero nyumiemu kwa kumbozi za Alimpa. Kubigenda maso. Mbanyi ojano tanya muko. Enso ngane zituzu kwa hata chisajia chukuru. Bivo gani kakises building lupagarote. Dr. Mugu mtende kaja kuja njaba itida yoko. Mwumulabe kwa doktor. Simie kwa hili yao. Deni ya magala passport. Bane passport zako miyo kati nye jizifulumida kuspeed. Janguwe wandize. Kuwaso Emma Global Consults. Kubadale kitikoro uvoso mula. WhatsApp stila nyobe lako. Tuwetago na abuwa na magenda mclining ya Saudi nunya wa kutu ogele. Kakati nsonga za Alimpa. Sibi angu. Alimpa, ronda da Alimpa, chisoka Alimpa is very arrogant. Kili za Ghana. Arrogant sete kuma kubele anga balamu. Na ine mburuwa they are still arrogant. Siko na wako kuinterview Alimpa ni kumu meetinga ku personally. Rwansonga banyima interview manager we. But akauta, akafuya kari wakati wangene manager. Kava kuwa arrogance, watch the gira. Nenga akari no problem, sijia kujikole, jire jiresi. So, arrogance vaku manager, paka kumayimbi. They are completely arrogant. Nalabia interview ya Alimpa, nga alikuchitanda, awanyi siganye bigambo, ni Hasani Nduga. My brother, this is so useless. Choko ze chintu chichamu nyo ngabo uchulira, gara ukao katuna. Chintu chichamu, chichisoka, obulamu tewabu gerage na kumchulira nechimu. At any cost, Alimpa singa osanga singa tayari Hasani Nduga. Osanga singa rocha inabulamu. So let's start to be appreciative. Bine bie nsi bine mkutu malanga mungu. So asa Alimpa nama kweto lode mwe kuze. Bubawa kajamu industry nofu na kulinya. Stop bragging around. Lika kube inabu utiyo ngolu wakafu yo. Nse ilabi abantu mkanda wa. Muli mkuyombe la sente milioni satu mama fina ziyabawa. Kati omuntu abawadde sente wabalaba nga muyombe la sente. Yemba muloza balo ozaji. So you guys are exposing yourselves. Alimpa, waba kuba sente meka, wabate zati yako na ambati tida, echo kubanti basa yivingo obulambu wasa ninduga chimala. Todamu na kuba kwa chogera kwa wasa ninduga chichamu. Echo chireke. Niena kula bile kushitanda, uyogera we wasida, uyogera we karisa, uza komusa sure, bla bla. Alimpa, we kuze mganda mange. Soko one, ode kukuma. Out of the way, still nsonga ya Alimpa jibadi dese, jibadi nsonga ya kugera ku nsonga za wade kukatambi. Story eno, akatambi, akagambi kwa Akenchima, name is izo. Ejiri kuchizinga, zero. Anyway, vitu vya mizizo vino, JVD. Ele vitu vya buwangwa, JVD dala. Elaba njibaka fili demu, wakunyoma buwangwa. Kasuku ya nalike mboze ino, ate mbulida bamukolo kuta. Kasuku, ya iplenga ka audio kesimu. Nga anyo, banyo nyora, mfuke ya limu kusimu, nga anyo nyora laga. Ndi Alimpa, yomu kubeti la kabasa Akabenje. That is a norm, eyo ye. Utoke la kuchi. That is a theory. Kuba Akabenje, naturally kasolo kubao. Nero kuba tensi, ekiriza msayansi, ensekiriza mbiobu wangwa. Kati, mbiobu wangwa, pina chevida ambika. Baga manti Alimpa, yale agenda kuyimba. Kuchizinga. Atambula nenchima. Jitoma nye nchima ya hachi. Ilaba ayu iti nesiloka kasanti yali nye liyato.
kumwalo ogutandikirwako esenyi yalina enkimaye. Bwe bagenda ku bizinga, baabagenda ku kizinga bali bagenda oyimba, ne bamugamba ku kizinga nti Alimpa, wano ku kizinga tewakkirizibwawo nkima. Kigambibwa nti bamugamba enkima agireke ku mwalo bwennyini bwe bali batuukidde mu lyato. Bagenda akola ebyakola bayimbi, bwe baba bafuminga, aveeyo n'enkima yaakomewo. Mbu yagisa mu bokisi ya sabuuni, n'agikukusa n'agiyingiza ku kizinga. Era mbu abataka ne bamulaalika ne bamugamba nti oleese enkima eyo ku mwalo naye gwe alimanya ebigonda amanya binaakutuukako. Abali ku ground yali bagamba nti ng'omanya effujjo ly'abavubuka n'empaka yasigala claiminga nti agenda bera n'enkima ye. Baamala paffuminga ne biggwa ne balinnya bakomewo. Okusinza ku interview gye twafunako ey'omukyala ebiseera babadde balwadde, omukyala agamba nti kuba Alimpa yagenda n'omukyala ku kizimbe ekyo era siwali emboozi egamba nti yali tanagenda n'omukyala naye n'agenda n'omukyala era mbu omukyala yalwalirawo ku kizinga ye n'akomawo n'abalekayo. Kati Alimpa n'asigalawo ng'ayimba ayimba ayimba, bw'amala okuyimba akomawo. That night nga bakomawo badduka bagende kapeeka bagenda pafuminge ku shoo gye baali leeti, emmotoka we yabawujjiza ekigo. So oli alumiriza nti empaka za Alimpa mbu n'Akakima bisobola okuba nga byabaviiriddeko obuzibu. Abaana batekamu ebigambo by'okusaddaaka tikuliki yasaddaase banne, which you cannot believe kubanga fairly to be na kumtina magulu. But kati ensonga etunuliddwa akazinga, abantu abazze batambulira mu nsi obyobuwanga bingi bitera okwogera ebintu eby'enjawulo. Eri ebizinga bagamba nti eyo tebakkiriza bakazi, n'ebizinga balinga na activity kizinga bisambwa walaji batakkiriza bakazi, nga ima mwagala bakazi muva ku kizinga ekyo ne mugenda ku kirala ne mugenda ne mwegadangira eyo ne mudda, naye ng'omukazi tazeeye gye kiri ku mazzi. Era mu kizinga ekyo kiziiru wali ekizinga kiri obumbi ekigambibwa nti kiriko enkima. Enkima zigambibwa nti zimanyi okuwuga naye tewali enkima yali ewuzeewo okuva ku kizinga ekyo ng'edda ku kino. Ebyobuwanga nino nobeera bibeerawo myaka na myaka. Ekibuzo ekisooka mu ddiiro, Alimpa enkima lwaki atambula nayo? Osooka okukkiriza n'ogamba nti okay, nga bw'olaba gisineeke yabeeranga n'omusota gwe nga naye nakadizayinika, kuba gisineeke yali yasomera tourism kye kyambeezanga n'omusota. Kati era nawo ne tuvaawo. Alimpa enkima yagijja wa? Yali agitwala wa? Lwaki yatambulanga nayo? Era bagamba ne ku lunaku lwa Akabenje Alimpa enkima yali agirina ku lunaku lwa Akabenje. Era Asani Ndugga yamutaasa agamba bingi bye yalaba ku lunaku olwo n'enkima yaliwo. Accident yagwa enkima yenda ali okubalira okutunuulira abalwadde baayo, oba okitegeera bulungi nnyo. Kale nawe ensonga bwezo bwe zikola ki? Bwe ziri ensonga zino eza Alimpa zirabika zigenda kulinnya enkandaggo n'okwongera okutambula. I have a belief nti abantu bandiyagadde okwongera okumanya the inside story, the truth about the story, okwongera okumanya biki ebiri munda w'emboozi eno. Kubanga omuntu asobeerawo ng'agamba gundi yasaddaase banne ne kitambulirawo, kubanga Akabenje kano kafiiramu abantu bangi. Mmotoka maliwo abantu bataka wansi w'omunaana, ndooza abantu nga basatu, tebali basatu abafa? Abantu basatu okuli Red Grace n'abalala. Ate waliwo emboozi ezigambibwa nti Alimpa Red Grace yali tagenze kuyimba ku kizinga ekyo, yali awerekeddeko okuwerekeza Alimpa. Balina enkolagana mbu y'enjawulo ba mikwano mu ngeri eri special etali nnyo ya bulijjo. So omugenzi yali awerekedde Alimpa ku kizinga okugenda okuyimba. Akabenje kano kaagwa kaali sotedire
Batu bava ya magumba, abamu bava jamu obutago, abala bava. Nadia gade, ntuwale obuvuna njizwa nubudi. Okujia obu ino, ayogedwa. Kubanga, ebigambo bino ya ayogedwa, Alimpa ya duwa kanyiza. Era nafumizi ya kasuku. Unzonge. Ndiya kasuku wa maragula. Ogele maika kasuku ayogela ayogela. Habela kumutima gano ayogela chima. Yali point blank. Boba mubia kukambo. Limu biti ye kwe kerila. So. Wazeo kusuko mgo wakati wa Alimpa. Ne kasuku. Banaba wakanya kasuku. Baga mamu Alimpa. Neze okunonyeza kwenye onge ndo kufuna. Nesoro zenye onge ndo kumanya. Ngabibabalu midizanti Alimpa. Yagenda kuchizinga nenchima. Na maka kasechi kwa lagana nenchima hino. Nembo ziyo kubizinga jivali wa genze. Jivali. So I think we need to dig deep. Sikurumba Alimpa. Mwabula. Nukuso meseza kaba lala. Naba ntukongilo kumanya. Ebya afayobi obudono obugobo embozi zino. Oliwa kera nga naganti chikizinga. Tebatu wala yu. Katugame embozi. Wacho woji tuwala yu. Webaga mati chune chizinga toge nda kone wega tida ku. Wacho wandi genze yu ni wega tida yu. Ama tubaji wa fili dembi ntugwe bitiono. Ebilinge vyo kusaga. Ngaba ino buwangwa. Nobu lombo lombo wibamenye. Mungeri yokusaagirira nga babira bange bya bulijjo era nga babira bange ebitono. So muzikinze ngenda kukiwooma muko omutwe ngole investigative story ng'etaputa emboozi ya Alimpa obuvo n'obuddo ensibuko ya bino ebintu gye byafa tukirabe in a traditional way and a customs way. Ebuwangwa bugambaki. Era bibogera bitufu. Ezemboze ebijja biyitingana yitingana omu. Kuba abasinga obungi zinawulya nnyo ebigambo bingi kunaku lw'akabenje k'aba Alimpa nga bantu bagamba. Nti abantu bano tebeefiiridde. You know, mulimu emikono egy'enjawulo. Kale tujja kugenda ku ekyo nnyo. Naye twagatwala obudde. We do a deep story. Chaka utuwa lugu devu, tovaa ku elali ni emboze, a special edition. The inside story ya Alimpa, Akakima, Akabenje, nebizinga. Nze wa semani. Tozo kajiji ya mkade.